Enkyukakyuka ezikoleddwa olwaleero zitwalidde mu n'abadde ayogerera amagye Brig.Gen Richard Karemire ng'ono asindikiddwa ku kitebe ky'omukago gwa East Africa okukwanaganya ensonga za UPDF. Karemire asikiddwa Brig.Gen Flavia Byekwaso ng'ono y'omu ku babaka b'eggye UPDF mu Paalamenti. Brig.Gen Byekwaso afuuse omukyala asookedde ddala okwogerera amagye ng'era mu UPDF ye mukyala ow'okubiri okubeera ku ddaala erya waggulu mu magye oluvannyuma lwa Lieutenant General Proskovia Nalweiso. Mu bubaka bwe ku mukutu gwa Twitter, Brig.Gen Karemire ayozaayozezza Brig.Gen Byekwaso olw'okutuuka ku kifo kino. Okusinziira ku bimukwatako ebitonotono ebyakunganyizibwa Paalamenti, Brig.Gen Flavia Byekwaso yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 29 December 1971 wano masekati ga Uganda. Siniya agisomera ku St. Matthias Kalemba Senior Secondary School e Nazigo mu disitulikiti ye Kayunga. Amagye ono yagayingira mwaka gwa 2000 nga Protocol Office okutuusa 2016 lwe yaweebwa okukulira ebikwata ku ntambuza y'emirimu oba logistics mu UPDF. Mu mwaka gwe gumu, ono ku ddaala erya Lieutenant Colonel, Byekwaso yalondebwa okubeera omu ku babaka b'eggye lya UPDF mu Paalamenti ey'ekkumi gy'akyaweereza n'okutuusa olwaleero. Omwaka oguwedde, Pulezidenti bwe yakuza baofiisa ba UPDF ab'enjawulo, Byekwaso yasuumuusibwa okuva ku ddaala erya Colonel okutuuka ku Brig.Gen. Nvudde waliwo agenda okuddawo, ate olwaleero bwe nnaavaawo era waliwo anaddawo, kitegeeza nti n'abakyala abalala bagenda kujja. Promotions kitegeeza ki? Nga bwe bagambye nti rank nga CDF akyogedde kitegeeza buvunaanyizibwa, kitegeeza duty, tekitegeeza masanyu naye kitegeeza kukola, kitegeeza commitment, kitegeeza kutuukiriza ebyo ebiba bitugambikiddwa ng'abakulembeza okutuukiriza abo be tufuuka be tukulembera okusobola nabo okubawa okubaagazisa okutuuka we tuli. Mu balala abakyusiddwa kuliko Brig.Gen Felix Kulaije atwaliddwa mu Operation Wealth Creation. Ye yaliko muduumizi w'amagye agakuuma Pulezidenti aga SFC Meja Jeno Don Nabasa, kati muduumizi w'amagye ga Amisome Somalia. Meja Jeno Moses Diba Sentongo kati yakulira enkambi y'abajaasi abafunye obukosefu naddala mu lutalo eya Mubende Rehabilitation Center. Brig.Gen Jeff Mukasa kati yakulira ekitongole ky'amagye ekirwanyisa obutujju. Atenga Meja Francis Okero kati yakulira ettendekero erya National Defense College n'abalala. And I know wherever Ali Mivule, NTV Kusawem. And the report shall reach